Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuloyige. Kasenyanku. Akawuka akayitibwa kakasenyanko kigambibwa nti ke kayigiriza bajjajjaffe okusenya enko obuteetundako bya bugagga byabwe n'okuzimba ebirala. Akawuka kano ke kayigiriza Omuganda okukyaba enku. Ke kawuka bajjajja baffe ke bayita nkannandala bikalabika. Ekimuli ky'endaku. Era ke kawuka akaalina omukisa. Ekigambo okukyaba enku kiva mu kigambo okusenya enku. Naye ng'okusinga ennyo abakulu be baasinganga okukajja ku nsiko. Senya enku ennyama tulye. Akawuka ka kyewuunyo, akawuka ak'ebyamagero. Akawuka kano abamu bakayita kakasenyanko ate abalala bakatuma lyasenya enku ennyama tulye nga kano ke kawuka kotayinza kubuusa maaso. Bwe baamalanga okwokya ennyama eyo ne balya ne bakoowa ne balyoka abadda ku nfumbi. Kwe kuva ekigambo ekyo nti senya enku ennyama tulye. N'abagambanga nti akawuka ke bayita kasenyanku. Yali ategeeza nnyama ensiike tezitegeeza mberenge. Akawuka ako kaateekangako oba kaatyabanga. Eyo aba ategeeza ennyama enfumbe oba ensiike. Era ne bakatuuma ak'omukisa olw'ensonga katyaba oba kasenya tekajjaako. Ng'eri enjokye bagikooye. Era y'ensonga lwaki bajjajjaffe baakagalanga nga bakagereesa okufuula akawuka ak'obugagga. Kiva ku kawuka kali senya enku ennyama tulye. Kyova olaba nti ogwaffe gwogera ne kugamba nti ekyana ky'embogo senge. Ffe ab'embogo kye tukwatako kyonna tukiteeka mu kisenge. Bw'oba onyumya ku ebyo ebyayamba ennyo bajjajjaffe okwetereeza ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Ennyumba yaako kagizimba mu miti oba ebikoola nga muno mwe katambulira. Era ekyandibadde nti gwe mubiri gwako ogusinga obunene oba amaka gaako zibeera nku. Kaasenyanga nga tekajjaako. Ne bajjajja baffe baatyabanga oba banoonyanga ssente nga tebazizannyisa. Kayigiriza n'Omuganda okuzimba asobole okugenda mu kibira ateme empagi. Kamu kamu gwe Muganda. Akawuka ako kasenya. Akati kamu oba olukulu mu lumu nga bw'ayongerako era ye n'afuukamu ogwaffe ogw'Abaganda Omuganda ogutya ogumu. Ne mu bika bya Buganda waliyo omubala ogukoogerako nti senya enku ennyama tulye. Omuganda ogumu kwe kwava akagamba nti Buganda. Era kanaawuuzibwa nti kawuka ka mukisa. Lyabanga ssanyu eryo ye yabanga akafunye n'akaleeta awaka. Tekalina bulabe bwonna eri omuntu yenna. Kawulize era ka mukwano eri abantu. Yakawanga n'ekitiibwa baakawanikanga na mu mulyango oba mu nju awantu wonna nti ka mukisa. Naye nga kayigiriza kubanga kakozi ka mirimu ate nga ka byewuunyo. Tetuyitaawo wekali tufune omukisa gubeerenga ogwakawuka kano kasenyanku. Ate si nnyumba buyumba wabula liri ttegula lyako. Tusenye ebyenfuna omwali nga abakyala. Kayingira n'okweggalira ne keggalira. Bwe yagendanga okutunulangako mu bbanka ye gy'asenyezza wamma mwattu ng'agenda kugula nte. Nannyini maka agabeerangamu kasenyanko teyeetundangako bibye okuggyako okubyongerako obwongezi. Naye ekyewuunyisa era kasangibwa nnyo nga ekyamagero ekyo we kiba kizze ku muti omwoloola omusoga gwayita omusamba maadi. Embeera ya kasenyanko eyo taata bwe yakalabanga oba omwana bwe yakalabanga aye taata yasanyukanga nnyo. Era omuti ogwo ogwogerwako ne kujjiya bookisi kubanga omuti ogwo si gwa kusaaga. Tekejjaako era kyekyo lwaki kayagalwanga nnyo. Bwe bakasanga basobola okukayita ebisaanyi. Era kigambibwa nti akawuka kano ke kayigirizanga bajjajjaffe okwezimbira ennyumba naddala abo ababanga batuuse mu myaka egy'okufuna ababeezi. Nako bwe kamala okufuluma nga keggulidde bwe kamala ne kaddayo. Kati kawuka ako mu Buganda yali musomesa naye nga abantu baasomesanga nga basomeseza ku kawuka ako. Era ka mukisa n'abantu beeyunira nnyo ennyumba eyo nga nako bwe kazimba amaka gaako. Katambula n'obugagga bwako era kyova olabanga baakanoonyanga nnyo. Era kayambanga n'abaana okubeera abakozi era abawulize. Bw'abanga nno mulenzi ojja kulabira ddala ng'omwana omulenzi oyo asobola bulungi okugenda n'akola emirimu gyonna egyetaagisanga omwami. Olwaleero bw'alya agamba tulye ebyenkya byaddi byankya ebyenkya byankya. Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuloyige.